Bana Uganda bade bachebuza lwaki abayimbi tebaliyo ku mukolo gwa sindi ogwo kwanjula. Bana Uganda bade bachebuza lwaki abayimbi tebasobola kulabikako ku mukolo gwa sindi ogwo kwanjula. Ngabo chimayi nti sindi muyimbi era bana Uganda bali basubira nti abayimbi bagenda kubera yo ku mukolo gwe. Wabula ekyewunyisa abayimbi tebaliyo. Era abantu batandika okwogera nti sindi alabika yafunamu butakanya n'abayimbi banne era yesonga lwaki tebaliyo ku mukolo. Wabula sindi avudde nagamba nti kitufu ddala abayimbi teyabaita ku mukolo gwe era yesonga lwaki tebaliyo. Yesonga lwaki teyaita abayimbi agamba nti yali ayagala guno mukolo ogwo kwanjula ba family member n'abantu b'oku kyalo basobola okwenjoyinga era yesonga lwaki teyaita abayimbi n'abamu ku mikwano gye teyabaita ku mikolo. Wabula mwe bannayuga namulowooza nti yesonga lwaki abayimbi tebaliyo, sindi yafunamu obutakanya, kiki yesonga lwaki tebaliyo ku mukolo gwe, agamba nti si bwe kiri. Sindi agamba nti abayimbi yabaita ku mbaga. Sindi agamanti abayimbi yabaita kumbaga era embaga ya sindi ya Saturday ennaku z'omwezi 11 era tusubira nti buli kimu kigenda kuba kitambula bulungi. Updates zonna ezembaga ya sindi ngenda kuba nzikutuusako wano ku the bars UG. Gwekyo ino kumanya nti wekumira kumukutu buli kimu ogenda kuba okifuna bulungi wano ku the bars UG. Wabula abantu bagamanti emikolo gye kwanjula kwa sindi kyabulamu, bagamanti superstar nga sindi ekintu kye kyabulamu. Bantu banji bavani baga manchisindi engeri jakozemu emikolo ya jikoze nga bantu bo mchalo chabuzemu. Era ni bata ndika kumukompea ringa kumikolo jarema, ni bata ndika kumukompea ringa kumikolo japasta bujingo. Baga manchisindi chabuzemu. Wabula zendoza sindi bulichimicha sobodo kwanga chitambula bulungi. Yaga manchiali ya gala bantu bo kuchalo basobolo kuenjoy inga kubabe ba mkuza na bantu ba familia ye. Era yesonga lwaki teyaita mikwano je ejisinga na bayimbi teyabaita. Wabula ye yabaita kumbaga embaga ya Saturday enaku z'omwezi 11 buli kimu updates zonna tugenda kuba tuzikutuusa ko wano ku the bars UG. Wecho inokola we kumire kumukutu tovako mwena abata naba kusubscribinga mwino kumanya nti musubscribinga era genda wali onyigene kwa deka notification au uja kusobola kubanga ufuna updates zonna. Mwena abamaze kusubscribinga big up mwebali nyo kubanga mche kumide kumukutu the bars UG. Baganda bafe abatu gobera okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo chemukola kya manyi. Baganda bafe abali mu diaspora abali mu Dubai, Bahrain, Qatar, chemukola kya manyi mwebali nyo kubanga mche kumide kumukutu the bars UG. Obaka ba mwetuba tufuna bulungi wano ku the bars UG chemukola kya manyi dala tovako.